kuzuena wange. Well, basically siganti ndi mrasta na ye normally omusajja yena ayina okuzukukana manya nti uzanyira kubira na ito zanyira kufamili. Echo then bobanga tosobola kubira na cho then tuli msajja. Oli mukazi kuwa then omukazi anavayo na protecting abwe. So the omulimu gw'omusajja yo n'ogusooka gubera protecting a family. So ngeremo bendala nze nkikulembeza lwa nsonga nti we series roads anti nga bwe mmanye ense n'abatayagaliza babangi definitely bota protecting a family baba yingiddewo. So nze eruli yange esookeeyo era tesobola kumenyekawo. Era gw'omu kubevuma COVID because once ngamba ekiroto alina wetu wali n'ongamba case ngenda kukola embaga ngenda kukuba Zuena. Well, generation NMPA, unfortunately, Erangabo mind generation NMPA, Tealio 20 years ago. Most of these young fans between Abali Uganda, Bali below 25, most of them. Maybe they rock and chibajukize, Mbagamenti, Mpete no jimba denga mula wa kungalo zange. Si Mpeta ya ku street.